okyalaba okwanjula n'embaga. Function General. Selector Simigo Skills, the Function General. I'm gonna be a birthday. Oh, Chinawuro. On Cambrianga Chinawuro. Ah, Chinawuro. Tuvola Bangani Musano. Oh, Chinawuro. On Cambrianga Chinawuro. Ah, Chinawuro. Tuvola Bangani Musano. Oh, it's something about your body. Selector Simigo Skills. Kati tuwechi na wano utulapi. Ghost Empire. Onyamete njagala nkulabe buli kadde. Lendo zowe ozandamide. Tuzitwaleteyo mu bazadde. Balabe ku muntu eyafuukira ekibadde. Omutima guba gukumanya buli kadde. Selector Simigo Skills, the Function General. Chinawuro. Tuvola Bangani Musano. Oh, Chinawuro. Ovimpiranga Chinawuro. Ah, Chinawuro. Tuvola Bangani Musano. Oyagala kunaaba masira kuwe. Oba toyagala bakulabe. Oyagala kutola musita kuwe. Oba tozagala bazireke. Okandera. There's something about your body. Take 8, 4, 2, 1, and 0.
Henry Modern Drinks. Yeah. Kintu kino ng'okitadde ku level ya waggulu ate. Thank you so much. Henry Modern Drinks. Yatukoledde ku kajuice ako ke tufunye. Thank you so much. Nze nakanyweddeko wakati sikyajjukira kawooma naye ke nasoose kandi kawooma. Simanyi oba wennyongerayo nabo bakawoomeera. So kati gwe Fiona ogenda kutuula okulaba. So it's going to make you're making her eat? Okay. And that big one. Okay, Metro, you quite sorry. That's so cool. I mean, if you already with a demo where you cause that. Again, the best man, ati mwe kuchitu cha mpegenda uje. So cool. Mukolo gwa banda. You see he cares for me. You see how he is so deep in love. I know that he loves me 'cause it's obvious. I know that he loves me 'cause it's me he trusts. And he's me if he's not Daddy Alice zako kufia we. That was beautiful. Thank you so much, Daddy. Look at these dreams. So big. Ralero. All protocol exam. Dear husband, let me use English for today. I welcome you so much to this beautiful day. Welcome, dear husband, to this beautiful day. To our country, Uganda. Thank you for making it happen for us all. We are blessed, so blessed to have you here. Take our dear daughter. We have given her to you. Take care of her as we have taken care of her this side. We love you so much. Fiona, thank you so much for bringing us the end. Yes, we pray that the good Lord blesses you and keeps you and gives you all the grace. Delta TV. Mukwana tulaba ku Delta TV webali nnyo webalire ddala gwendi naye ye mami eyazaala mwana muwala ow'omukisa aleese omuzungu. Mami sibyotya nno nnyabo? Bulungi nnyabo. Sibyotya nnyabo? Bulungi nnyabo. Ng'onyumidde Gomesi? Mune era mbadde nina okunyuma kuba olunaku luno lwanjawulo. Lwanjawulo. Mama amannya gaffe? Nze Harriet Nakawooya. Okay. Fiona mwana waakumeka? Wakusatu. Wakusatu. Bw'omulaba mukuleetera omuzungu ng'akula? Namulabamu. Kuba bwe yali asoma yali akyagala nnyo. Ng'akyagala nnyo. Ng'akugamba atya? Nze nja kufumbirwa muzungu. Nawe bwe kituukiridde? Nawe bwe kituukiridde. Yagamba ddi nti aleeta omusajja? Aŋŋambyemu. Banga litali lyawala? Banga litali lyawala myezi ng'esatu. Owulira otya? Nawulira essanyu era ne mbateeka mu ssaala. Mukama n'abatambuza bulungi kwa n'omuwala asoose n'agendako yo n'alaba gy'alaga. Okirabye? N'akomawo. N'akonamu sitampu nti gyendaga kiryokke. Nti kiryokke.
n'omuko naye najja ne mbasabira Mukama n'abatuusa bulungi ntuuka ku lunaku luno olw'essanyu. Amiina. Olidde otya ng'omulengera mu lyato totidde? Sitidde kuba eryato nalyo ndabye nga lya mulembe nnyo. Okitegedde wano e Busaabala mu lyato ery'akabenje. Naawe mami Sanita webala emirimu gyonna gy'okola ku muwala wange kuba ffe bwazze bw'ati ku kkooti abadde atubuze nga banne bagamba yoyo Fiona nti yoyo omukozeeko mami webale nnyo webalire ddala omwambaza bulungi nnyo webale nnyo webalire ddala. Kale bambi mubaka ki bw'obasibirira ye n'omwami w'ennyabo? Sibirira muwala wange okuba omugonvu eri bba kuba mu kitundu gy'agenda teri mwanyina teri ani baye mwanyina ye buli kimu abe mugonvu aleme kwesalirangawo nga ye nga tateesezza na bba. Babo kyateesa kiwulire basobole okutuula awamu bakuumagane. Mukama baba wadde ezzadde nalyo tulyaniriza ery'abalongo. Kale nnyabo tumira abakuli ku mutima. Ntumira muganda wange Nalukenge yasigadde Masaka nti omukolo gugenze bulungi. Mami Sanita yambaza omwana waffe n'anyirira yenna eriiso n'akazigo n'ekiseera ne kivayo bulungi. Maama oli omwambaziza bulungi nnyo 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 nnyo. Tokibaddeko na buzibu kuba nti embaga ebadde y'abantu batono? Sikibaddeeko buzibu kubanga mmanyi ey'abantu abo tebaagala abantu bangi nnyo nnyo era guno gwe mulembe gwabwe ogw'okuba nti abantu baba babale. Omwana akuleese ewa Bobby e Busaabala. Banne mbadde sirabangayo mpulirayo buwulize e Busaabala. Banne ndabyewo wantu walungi nnyo waliwo obulamu bwa njawulo. Okitegedde akawewo? Akawewo. Kale nnyabo tuyanze nnyo mukwano. Kale nnyabo. Batulabire nnyabo. Kale nnyabo. Kale bambi tova ku Delta TV tukole mukwano tukwagala nnyo katwongere okunyumira omukolo gwa Fiona n'omwami we. Sharita tumukomereko mu ngalo nyingi. Sharita, from the background of this function, she has been the general planner of the events. Straight from Kwanjula. Kati omuntu munaye bw'abeera mukwano gwo kaddala mukwano gwo omutuufu supportinga gyegiri mikwano gyaffe nga mikwano gyaffe naye nga balaba tulina bizinesi naye n'atakuwagira n'atuuka okukola ekintu n'agenda wa mulala noba omuntu gwe tubeera naye ffenna kiba kyonna munaye kiruma kuba kibeera kiraga nti takukkiririzaamu. Twetaaga abantu abatukkiririzaamu. Fiona, thank you for being my friend. I love you so much and thank you for looking beautiful. Abakoze kakabiri ne makeup n'engoye kwegamba bambi yakwasa omukolo gwe yagungamba actually n'ebyekooti era namuyambako okufuna connection nabeera nga anjagala omuzungu amuwase. Mbagaliza birungi byereere musobola otusanga wali eri ku Broma Road wakoma ate nga munaye tusomesa n'abaana ebyenviiri mu Sharita School of Beauty twakumala n'okutikkira abayizi baffe. Kati bw'obanga oli eyo mwana osobola omuleeta emirimu gino nno munaye gye giriko kubanga gifuna mangu akasente ky'obeera ogenda okukola ky'osoma ate ffe abaffe bwe tubamaliriza tubafunira n'emirimu. Abo si buli omuntu akikola abaana bamala okukola okusoma n'anoonya emirimu ffe baffe abakushuwa ate bwe tumaliriza oli abeera amuwa omulimu ffe aboogera omusaala omwana nga omwagala omuwa omulimu genda muwa sente mmeka n'amala oziŋŋamba
bwe ndaba nga tuyitawo nze n'omwana wange mu kaseera ako nga ngamba genda okole wabula nga nkuwulirako gwe omuzadde ng'ogendayo ng'osooka ng'olaba nti naawe wali ki wali fit ebyo bannange twebale nnyo mwebalire ddala mukama bukumya Fiona congratulations you have everything to celebrate. Mukwana tulaba ku Delta TV mukolooza kafa olunaku leero bwe twabadde nga twogera n'omukyala Fiona Namugambe Yens yatubulidde akakodyo ak'okubeera ng'ofunamu omuzungu Katonda bw'akuwa chance n'omufuna ate omukuuma otya Sena sinze kwata ky'ekyokumukuuma nange ne nga leka nkikole ki leka nkikubuulire engeri nze gye kiri nti nze sikyanoonya naye ate gose okuba nga ekirooto kyo kyakuba na muzungu bw'omufuna bw'oti bwe papa okola otya okumubeezawo nawe nakukolera ebirungi nga bye yakolera Fiona omulabe bwanyirira omulabe bwageze ekisookera ddala Fiona yatuwadde amagezi nti omuzungu omuleka n'akola ebintu ku peesi ye nga tomukase ate olina okuba ng'olina amazima kubira essimu okwata nti njagala vidiyo ng'omulaga vidiyo n'omulaga essanyu tebagala nnyo kwemulugunya kyayogedde kyekyo okitegedde byebimu ku bye yatugambe so wafunanga chance n'ofuna omuzungu obitegedde ebyokukola omukuume ate omala nze akuwadde akakodyo mpite ku mukolo gwo tugulage ku TV nze Sharita mazima wanvu ng'omanene enkonge yakubajeko nawe yagwa era nga nkoledde wale ku Delta TV Lydia Nasalink tumiddeko nnyo Shafik how are you namwena betukola ffenna mwena balaba Delta TV thank you so much atakumira mpera ku nkumire toera yagenda ku Njovu Estate of Neopoloti Njovu Junior School otwale omwana asome naffe omwana mulete ku Sharita School of Beauty tumusomese ebyenviri tumufunire omulimu ate nga tumutikidde nkwagala nnyo nazengi zigaddewo bye bye Sirimba leero bino byenjogera byakumwoyo tobola omutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba